faba wangalira mawulire faba sibwa kyali kibaddewo mwali wababonyabonya lwaki temwekyekinga agenda bakubemigo kusikuno yanajiba kubemeka bano bafudde masasi bano makomera temusobola kulowooza efitina okwenyiza buli kaseera kulwana yima mutu mukasuke balite sente z'amazzi eyo dini yali ya nabbi hati uwa batamba konga benyiza emigo mpaka atebada ni mauti jahannam ene dini tibajiza njira mchibuga mwaba singo bunchi ni mwafo duka uloza lwachi chogamba Allah tawulida Allah tawulida buli chintu chonda chonda bachitute emizi kitiba jitute buli chintu chonda chonda bachibe ajira banga tibajitu ala ate jonda bagenda jiba tu alako ni mwe sababu wallahi mwe sababu emitima mifu buli kantu konna konna bakatuti ate bajja batwala simu 7 mwe sababu ejemi go inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim obunji bwamwe ekitiba kyagenda kulwanagana kuwalanangana emitima mulimu Allah zeseka wange egundi yangambye oyo tebamujjako irimu musilamu munno ogenda kubeera otya ngaoli mukabuli budala ogenda kubeera oti ene dini nga tezanya bameka bakulembera abaali tebakumanyi ne buli kaseera okwagala okulwana buli kaseera mizikiti ate musiramu muno gwoteekako amaanyi okuwalana kwokka oyo temuddamu mujjako irimu omusajja n'alaba omusiramu nga ajja olwokuba akutta akalaaji akutta akalaaji assalamu alaikum warahmatullah taddamu okutta essappule ate bw'atuuka ku mukatuliki n'amugwa ne mu kifuba أقول قولي هذا أن أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الرحيم.